One badde gamba nti bwe babeera mu narrative y'omusango nti bwe beetutteyo kiziyiza omulala yenna. Omulala yenna first okuteekayo. Mm. Ba mwina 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 kwelipa kubano. Kuno. Yasoseyo. These thieves, they took themselves to court. Corrected their own case. And it was passed in their favor. This ruling has nothing to do with our petition. It has nothing to do with our petition. Our petition was on grounds provided by the rules of procedure of parliament. Rule 110. Ekyokubiri, muba mugenda kubeera nti muziyiza abayinza okuba nga bagwogerako publicly. Mwe muli ne basekikuubo. Yes, censor motion ogireeta, but debating on the service award as a service award, you cannot. Because it's a matter in court. Yes, but it's subjudice, you cannot. Subjudice. Yes. Obo yinzo kubiranga obaya singa, omula muzimu nsala uja yinzo kubiranga kula singa salawo. Kati yonye nebeda wini kusaidi ya abwe. Ntibano neba nabeda babide sebi yino, bigena kubeda as a silent because utalo wali wu, wali wa kuwininga public court. And our petition has other grounds. We are not looking at the service award alone. We are looking at issues of misconduct. What are these issues? Commissioners giving themselves illegal trips with their spouses. Somebody is going away for a trip, benchmarking trip for 30 days, which is not there in actual sense. Illegal recruitments in this parliament, where the commissioners have their own relatives, sisters, brothers, husbands. These are all matters of misconduct. So our motion is still relevant. It must appear on the order paper. Nobody is going to fool us in this parliament. If you don't know to interpret the law, if you don't know how to interpret our petition, then you should hire machineries or lawyers to come and interpret for you. There is no way. We look at our nene winning the public court, not the legal court. Ila jengendo kumalizi zensonge, nungenda kuli, ila huwini ya genze kwani. Obo chitegira. Kadichwa malo oyama lokuba danga bachifuna search kubo nabo che bakola mumpa mu motion yawe mu petition bali tensonga ya service award nga mweri ni bali tidako ninsonga endala ezuwerako esukka ku ya service award eyali etwaliddayo mu court okugama mubazi wa mateka baletiramu ebirala mubibaletiramu ebirala mwe mali the misconduct yes abuse of office webali extra governance. Yes, I think sikuba noboka but ngawe parliament na we bade ejira ninga bali muchino bali bagezi because sachi kubona ye munna mateka babimanyi. Aba yingira bwati nagamba muri set tuli set na gukuma wowe nga muyingize kidala ogenda nojja kukufiirwa kati ogenda obeera gwe gumye gumye eno katogenda kaba naye obo tuka wali basenga so muyanga abana de bamugamba chifu mukabi kuge muyanga babaita batya bafiridwa ku abazadde bamulekwa bantu se nibira likano kwera likiri niba gamba amasiga gafego no musajja wuya ali mugakaba abala kachi era mu gane iyo waliyo olugero it's an African proverb nti omuntu akabe nnyo mfu okusinga namwandu ne bamulekwa wabeerawo kyaba abala ekirala mu gana gana bade Uganda tuba tugamba abalumiddwa olugero jeruli okitegeera so muyanga bwato aba bamulekwa beralikiridde muko ne bagamba ono yenga atasuseewo okitegeera ebintu bitu bino kubeera nga tukaba tulaajana era namuzize ebbali nze nagenda yaawe namuzize ebbali namugamba kati muyanga akantu katambudde kitugenda okukola muyanga mu bino bino n'ebizibu ebizze tukole ekibiina ky'abakaabi muyanga nga gwe CEO yamuddayo nakola akatambi agamba ne bagamba bagala kumpangisa gwe waleeta ekirobozi namugamba muyanga tukole ekibiina tekemu Samson Kasumba tekemu Kagwanjala tekemu ne Kungu kino kibiri nga kyabasajja abakazi batuliddeko nnyo ssente
tutandika okukubanga emiranga abakyafu abakyali ba naye nga tukabira abakungu baba bafudde aba gavumenti kwe kuli ettooke tukabira banaku tugenda kukabira abakungu balwala nnyo Samson Kasuma nafunye ab'ebizibu Samson Kasuma namusanga mu inbox ya Katesho ayagala nnyumba kati namuga jangu abo basajja omusiba mwetwala ku ex kati ogenda kulyawo namuga jangu kati ebizibu byo mbitegedde Samson Kasuma tukole ekibiina ky'abakazi beeramu kungu Adam kungu nayo toli bulungi muganda wange si kyekyo omanyi ntambi oyogera nnyo nemugaba biveeko eyo jangu nemugaba Simon Byanga Rutale kati wanogwekurayo kabye bulungi nnyo ate oyo oli Samson Kasuma n'okuyimba amanyi okuyimba ezo zeddiini ezo ajja bayimba ezeddiini ani oli eyo ali emasaka okumvuga ne batuukeyo musi gwe basuspendinga owegalubindi oyo gundi kagwanjala kagwanjala nini mugaa kagwa kati kyusa tubanja sente nyingi nnyo mu mbizi gyetulidde jangu wano waliwo sente so ekibiina kyaffe bana ekyatandise mubeerenga mukisapootinga omwogezi twafuye Frank Gashumba wana yesebo kukufiirwa wali okay. Kakati Zaneru omukyala mu byayogera yayogera n'agamba because twagala tulabe statements ezo because bintu biniyanga bisatu byeyakola ebibi ekisookera ddala as a high commissioner lwakuba kyannaku nnyo nti mu ggwanga erya Uganda Zaneru pulezidenti wammwe awa nnyo abantu emirimu nga one bamikwano baŋŋanda bakada naye nga tebalina any one bumanyirivu mwekyo assignment kyebawadde tebagina bumanyirivu because you would expect an ambassador a high commissioner oba an envoy okubeera nga yasoma international relations yasoma diplomacy ebintu ngaebyo nti amanya because these are the basics mu international relations zigamba ambassador oba envoy oba high commissioner talina kwenyigira mu partisan politics talina kwenyigira mu business butereevu olina kubeera kwekyo era ngenda kubulira owokubiri oli getwagambyeko aba UAE ekimugobeza yakola business kati ono yenyigidde mu byobufuzi direct ajja n'alumba bano ng'ayambadde obujoozi bwa yero kuliko ne muzeyi kifaananyi kwekiri n'ebigambo ebyogerwa nga bwemu ku byayogerwa kenalaba muzeyi teyaliiko kusaati yali just nalaba yero dress ngenda kuwa obusaati oza lwali lumu yasumbuira ddala azaba kuba engeri ya foot soldier yaso kugamba yagala yakola kibayita nkole empomye nalunga yago yaki amayuni yago ya amayuni kati nono mukwagala okwe execute nga yaki baze bulungi na at least apangisiza majama pangisi banakija na ba Ethiopia bambaze obwa yero bali basoro kola omulimu nene inagamba nti gulekera abatu tegunyuma nene ayambala kajozi najja ku ground mubiyayogerayo nayogera nagamba era yamwetedde obuzibu they are political prisoners abasinga beewamba Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-9 Nana Hub Mouthwash Liedagale tufu Yenaga kasa mkuja jabe nduwa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyo kwa kaka sanyalala Bosa nyo bamoru saisai Obo gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende deza abafere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yaka kasiwa National Drug Authority
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula lyabaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaby'obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Focus 360 the final channel kuoli ngabulijo every Tuesday tuberane the juggernaut Wayne Frank Balukeza Ntambi musajja alina in focus with Frank Ntambi otunda ku nsonga ezenjawulo nyongero bajukiza tubatusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banafo ba real estate basangibwa nansana opposite to Ivory nana habo mouthwash boba dagala lya manyo ali akamwa kangambe ekibuno kijja omusaayi amannyo ganyenyera gano gakuluma kozesa nana okusenya amannyo obenga ogobye endwadde ezo zonna ez'omukamwa ddala eziva ku mannyo n'ebibuno ne bad breath byonna nana ebyo abimala ate Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwe nawalina ebizibu ebyenjawulo mukubireka akusomere ku dduwa bwatyo mpola mpola ate gwakyatulaba wano buli wona ne Frank Ntambi kitegeezo oline ambasada wa muno watch mitwale esatu yes nga weerolera firimu zonna zonna ezaba vijje abana Uganda Frank Ntambi ndoza tandikirawo nga obuzane ku bantu nga woyongera n'okunyonnyola emirimu gya muno wati yes bane basibo ne banyabo tubaniriza ko na kuno olw'okubiri kama okubera nga batukumi de naffe nga tukumi okubanga tusobola okubanga tukomawo okubanga tutaanya ensonga zonna zonna bannaye ez'enjawulo ezeera zisapeninza okuva etuba twasemba tuli kupinga wiki yonna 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 namba okusinziira ku lw'okubiri tuba twasembayo naddala ebyakola highlight naye nga byetaagamu kokka Focus 360 bintu bingi nnyo ebibeerawo nsonga nyingi nnyo ezibeerawo era mubeera muziwulidde probably ku bantu ab'enjawulo naye ate ffe twongeramukko ekirungo eky'enjawulo okubeera nga tuzitematema ne tuziyingira munda ne tubeera nga ba surgeons bakwata obuso obw'enjawulo ne babaaga omutima ne bajjako obuntu ku Catherine kusaasira amasavu ne bagajjajjako so nange Frank Ntambi nkwata akaso nembeera nga nyingira omutima gwa kusaasira nembeera nga ensonga bane tuzijje ntubeera nga tuzibabuulira tweyanziza nyo bannaye sapooti yammwe sakozi waliwo omwami bamuyita mwami Sebaggala sebo tolina sakozi olwaleero olina zanero zanero agamanya mwagajjawa sakozi mukulembeze wa bufala zanero yaliwaawo zanero waliwo erasha eyo naye batuli bubi batukuba bubi yaliwo erasha za Hey. Na zanero yaliwo erasha ninga gusekanjako sekanjako Moses Moses sabyo wenchima era fenga abaganda mwingaba boliye Moses wanchima nawe gwe Moses atira gwe wanchima musajjawo na musanzo nako rajjo omusajja nagamba tumulokoke tumulokoke tumulokoka yes so lost in files ne Frank Ntambi yenda ko kuliko kati ne analyst chair yes wo sangire ebiri current aha ebyo byabikuberako biri ebya lost files nabyo biberako yes channel yangu wajita Frank Ntambi genda ku YouTube teka mu Frank Ntambi kati appearinga bulungi nnyo wali nyamba da kagundika educator ni akared kakaftani wenti nja kusobola okubera ntino nayo ntekateka yo ke bintu daddale ebiri exclusive ngate bitwala eggwanga lyaffe mumaaso naye nga mbadde yesimba ebaza mbadde nkugamba nti waliwo omwami bamwita Sebaggala awangalira mu ggwanga lya America yakutumiddeko nnyo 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 omanyi abantu bwe bantumira basindika n'akasente kati weyogere weyogerere wuuyo mukulu Sebaggala tasubwa the final channel mukulu Sebaggala mu America Ntambi ono watera okundwetera obubaka abantumiddeko yes abagirako ne pizza kyangambye Ntambi omuntu yakutulaga yezanero yakutulaga n'ojja wano ate ne tukwagala nnyo engeri gye wali osengekamu ebintu so mukulu Sebaggala bambi weebale nnyo okubeera ng'otuwagira ng'ompagira musajja yantuuzizza mu ne twogera ku bintu and he's willing to support me mu bintu ebyenjawulo bambi abantu nga mwami Sebaggala bambi mbeeyanza nnyo n'abantu abalala mbeere nga musupportinga naye musupportinga nnyo nange channel yange bwentyo so olunaku olwaleero nga tuli sponsored by baganda baffe abannana habo mouthwash of course obogeddeko ko kyotagambye bantu nti eddagala lino lyakakasibwa aba National Drug Authority ekyo balina okuba kati bakimanyi nana abadde mu katale ebbanga ddene era waliwo wootunda ekintu nga
kikwanguyira kuba kiri trusted we bali chimade kugamba echo nsote akuguza kapa mukutia wogula nana habo mouthwash kebela ku ntobo wogule dagala lya manyo dogula kapa mukutia atega kule mbokozi so kebele mabegeno ku ntobo kuliko logo ya nana habo mouth initials zaabwe namwa bali ewerwe gwanga bambi musoro kwedanga muri tumya nagamba nakachipakalemu enyukute nyigo kaulira originality ojifiri so kundwa dezo nazo ne za manyo gava musayi oteka yebyochobo binyogo gari tinga kama kaunya bubi nendwa de zone all dental related issues and challenges and diseases kozesa nana habo mouthwash baganda banga ba munno watch nawo obaddu obogeddeko kuliko films zompitirivu series impitirivu nyo bavije bonna banne gwosalawo kwagala okubanga kunyumira gwolaba kakozeyo ne chenja ulo obo ina film yakubulako mwagala baji tujikudiremo watujikutereyo emitimba gano jaffe kuonako nakwetuli Facebook X Twitter Instagram ne TikTok uja mu message direct message nobedango tugamba oba ni namba za fazisa muzibera zi displayed ku posts zenga luzitekayo nobango tugamba nyagala film ya chance jinga demo ajinkolere tuba tujaba tujikuterayo so bebanna fe abo aba munno watch wano wetuli tuli ku Nature's Wild Nature's Wild and Cottages chachito feno Nature's Wild yes producer asobola okutambuza amuko na tulaga Nature's Wild yes buli wotu nula wonna wonna ebyanyanja abiyawo kidiba ki kira buvano ngenda kuuga twaugira twaigira muno kuuga mu byanyanja ndabiye mu byanyanja kati ekyanyanja izobo uga ne chikuruma ah ata chinuma kiba ne uno nga mfira ko wali toteka mu silent uno naye mfira ko kuna Nature's Wild kuno ketuli chintu chifo chiri mu kibuga wakati mu kibuga wakati nayenga services zabo gambi bali nachi baina basobola kupangisawo abagalo kolera we mbaga abagalo kolera introduction kwanjula kuhingira birthday party bridal shower baby shower children's parties corporate functions ate abagalo kuhayaringa services nga tents and chairs tents we zileza 50 seater 100 seaters no obutebe obutebe bwanusu lukaga buli kamusebo era ojisobola okubeera ng'ojja then accommodation we ziri cottages buli kiro 200 then self contained rooms 15 single rooms 8 bwotyo ngate waliwo ebbala restaurant DSTV wifi laundry camping sport fishing bird watching nga kyembaddeko ku machanga ndala bunyonyi nga kamuke kagundi akala ke kagundi then the children play area wano okuba ku namba y'essimu wa manager Eric 0786973498 Okay, producer oterere ndowooza kubake tukutaataganyiza oyina okuba oba dolaga abantu ne bitambula molistere tusimbule what do we have in focus today yes what we have in focus mukama wange nsoka nitondira abantu kunaku olwokubiri twali wano issue eyali ey'amaanyi ey'omusango gwali gusalida gwali gusaliddwa nga tuli mukola show twaba wabwi update naye tetwaguyingira munda omusango ogwa 1.7 billion aba parliamentary commissioners obe bitane ebyampuga omanyirwaki twamanyiza abantu okuba nti ekintu tukiwo obudde nitujja ne tukitematema nga tubali kitulese ekibali so wali kyali kiri fresh nga tulina okuddamu ku establishing details ezenjawulo so tugenda kuba tutunuulira VAR egenda kusinga kufuka singa mu court yao ne mu parliament court decision yayo okwejereza abasajja bano n'abakazi kusente 1.7 billion wabula ate ne bakola ekyenja ulo mulamuzi oyo n'agamba ate morally kyali kikyamu so tugenda kutunuulira effects zaabyo ne ku politics saba zino kwayimiridde era bireka luddawo mubaka nga mpuga ne bakomishona za basatu bireka luddawo anetamu bireka luddawo sensor motion ya Theodore Sechikubo bireka luddawo ekibiina kya National Unity Platform ekyasalonjegafu tuba nabye maaso nafe batunuulizi b'ensonga kiba kituleka luddawo awo wagenda okubeera VR olunaku olwaleero n'ekirala tugenda kutunuulira ku mukwano gwo manyi nkwanyiza abantu bangi ono njagala omwegaana Joy Ruth Acheng ate aba atya mukwano gwange neyasiika enviiri mulimu ebinzaali etegeeza otunudde enviiri zange n'olabira ddala nga nfaanana John Ruth Acheng olina bakwano ba basiika enviiri tugende maza bamunabi pozo oyo yaliwa ba high commissioner abade high commissioner wa Uganda Canada high commissioner ya ambassador abedanga ambassador abanga taba anti amanya olumuge gawukana kusinzira ku nsi ebya prime minister president naye nga bitegeza kye kimu so e Canada
ambassador wa mitai commissioner. I think so. I beg to be corrected in case I'm wrong. Namula wa mchalo yali abuka bukanga gamba. I'm going to call the police. Touch me. Yes. No, G, they gave me this. Ebyambalo bya yero. So bamu kwatide ku nkona mukibaita mu diplomacy kibaita persona non grata. Mhm. Tugera tu kitunulira nako lero persona non grata. Roli mikiro lutuberamu. Lulatin. Okay. Yes. Mm-hmm. So tugenda kuba yo tochi ngate bali wono lunako lwalerera omulala kwatidwa ku nkona. Nani? Pane tuli musango kuoza. Ngovude kuyo. Bali wo mwami wuno wano bamuyita ambassador Henry Mayiga. Abadde Uganda's consul general mu UAE. Bamukutte ku nkona nayo lunako lwalero ngono. Si yoyo gwe bagamba nti embassy ya Uganda bagiteekamu ebyuma bya kasino. Yoyo. Ogoberera ensonga. Byebyo. Ambassador nga nabate batufuukidde ekyambika. Byebyo tugenda kuba tunulayo nayo ku nsonga ezimugobezi naye ezimukozesezzaako kukwata ku. Waliwo gundi yatugambye producer ya Fetres nti ababa okukyeya bali ebweru. Tebakwata ku nkona. Babakwata. Babeera. Babeezi. Babeezi. Bayereddwa. Bayereddwa. So tugenda tukubayo ko ku tochi. Genda kuwa ne examples z'ensi endala ezikoze ekintu kye kimu. Ezeeze. Abantu abalala. Okulaga nti no Canada si esoose. Nga bannayuganda nabo. Abalala. Canada ina ekubane ku Uganda. Kibadde nga kikolebwa. Then issue endala ebadde enkulu ennyira mu weekend nga tugitandika ku lunaku olwajjo sawo mukama wange. Ekibiina kyo kyewali oyagala ennyo. Kyewali oyagala ennyo. Kifaddacha. Faddacha. Kyali kyabulukamu emirundi ebiri. Faddacha. Faddacha Katonga. Faddacha Najja Nankole. Faddacha Katonda ejjo yakoze delegates conference. Neegamba. Kino ekibiina kya Faddacha Najja Nankole. Bagenda kukola enteekateeka zonna. Bakidissolving bakiyiwe kiviireyo ddala. Baforming a new political party. Omuntu akugoba mu lujjalo. Ato yinza otya okumudizolovinga. Nkugambe. Kiberanga okuzaala omwana ng'akuza emyaka abiri. N'azimba ewuwe. N'omutta olw'okuba ofunisiza omukazi olubuto. Nama Faddacha naye erimba bulimu. Omwana amuzaalidde emyaka abiri akuza agenze ne ku university. Naye omwana ono abadde anywa ebiragalalagala ng'akuba abantu ku kyalo naye nga gw'owa mwezaalira. Ofunisaayo olubuto. N'ogamba ono kamutte. Kamutte busaveewo. Baluka goche bakoze so tugera batufunya bale kaade bagala mauli kubate kisoboka it's very important jetugenda okutuboba gamba kisoboka tukubeyo lenzi jetugenda okuba lenzi mucho nacho nne chigendo kuumba umba united opposition tugera jira bakodi kubanga tuba tuli mukulwani sanga waliwo leader akutto okuguru bwati lwaki tojja ne mukwatira wamu tujja kutunulawo tujja kuteesa ako tulabe waliwo selfish interests ziri awo zikira kubanga tutunula muko then nekisemberayo ddala kigenda kubeera kwanika ndabe wano mirundi oluva wano ku lunaku olwokubiri nga tukoze show nkubibwa essimu ku ssaawa 5:55 okumbikira so tubaddemu ebyo naye kitugenda kubanga tutunula muko betuyinza okubanga tuyizeemu mu bulamu bwe ng'akyaliwo bya nadala fe kusaidi ya mawulire ne kusaidi ya politics ne mukufa kwenna kwezenya kubaddemu ebirumira bingi nnyo bitugende kubanga tufunulira ekiramo kye kyayisiddwa mu amaaso waliwo yagambye yagenda kwetondo no his behalf yet ye yafanga akima yagenze okufanga ayina abantu batayagala awo wenyini wajira tutandikira ku ka VAR abantu bagambye Frank atukubiremu VAR ya musajja muyanga musajja yakava naye bakiyita baki kunyizirana kunyizira bambi nanyizira nayiikayiika naye azirana nayogera awo ebigambo omanye enkaba y'omufunayo buli omu akaba bibye onumye nnyo todizikawo naye ono enkaba gye yali akabamu abantu bagamba leta Furanka ekisooka yakaba bagagga bokka ebizibu byonna bye yakaaba nga ssebo si bizibu bino bya bulijjo obulamu bwe ng'alaga mubulamu emmotoka munnaye mubulamu chipsi mubulamu biki n'atakoma okwo n'amaliza nga agamba buli azaala omwana kati amutume nalweyiso ne tugamba muno omusajja abadde ki VAR eno abantu ne bagituusayo mangu ne bagamba
ona abadde takyakuba luseke alese senseke alese chipipa obachi kino chipipe cha national water ebye binene ebye bulu ebye binene bya badasikisa ebisoana kuita mwa ente era abantu bamwanguyira era bagambi ha ono eruta mwanguyira beba nabantu bano waliogeze ko bakuzikeyo nolabo muntu ngakaba nagwa ne muntana nyaya zikwa kati bagambi mwangu ono tebaba mwanguyira okusinzira bwe yakaba wali mulumbe ne bwe yakola obwe musiku kuziika kitegeeza abantu tebaba mwanguyira wali yali akubye oluseke baba kumuleka ne batamugamba kujjawo kyejyekyo ekituufu kyali ki VAR yegamba etya ekisookera ddala musajja muyanga lutayo oyo omulaba nga ffena ffena abasajja tuyita mu challenges ez'enjawulo n'ebizibu naye omusajja oyo yayise mu nnaku enzibu mu myaka gino etaano egisembyeyo omusajja n'atuukirwa n'okusuulibwa abaana bazadde histori wagiraba nga alikusanyuka nawulirako ba abaana 15 abaana ndaza ba 10 n'omu bakyala 10 musajja tasoma busomi mawulire n'abakyala abasomera ddala akikiza ennyaga mbi abasomera ddala so oba musiraamu si musiraamu naye ate era ezimu ku joyce kunsikwe be baana bulijjo neebuuza nnyo omusajja akasa yakajjawa naye sebo walabikaawe kaava ini akakato yalina batono omugenzi agenza okufa nabadde ndaba omwami ye mutebi owa salt tv yagambye nti mirundi ali 7 na 40 nabalala bakyakola ki bakyajja so fe mu Africa wano ekintu baana naddala ku basajja abo ab'enno naabo abaana zezimu ku blessings n'ebyobugagga bitwenyumiriza mpaka kufa so mkulu muyanga lutaya usola mufautinga n'omulundi n'ogumu just nice involved nambye gye yagi okasa wakati tusoba kuyita santa ambi nange soba kubasaza nero nedda siri nabo sobozo era naye alimba yakyewa bwewe agabe kya satu mumanyi yalina abagereka yalina abakyala ba Bungereza kati Charles yagaba Charles tanagaba yo wadde so yagaba yagaba bayina ibagabire yitamanya sebo mukama wange okay genja ule jibira so muyanga lota ngo omuntu abada ita mukusomoze boko kati ate mukusomoze boko ne mirimu ne gitawala ki ne gicyankalana yali akola ku NBS tumujukira bulungi nnyo tugenda okulaba nga avuddeyo for reasons ereza lezo kuongeza akasente abasinga mwala abako ku list ya leaking eyo yemisala ja NB ya next abakozi ba next media abamwage nabachali bafe badani ba makobani that was before but ngambe ne leaking ku x sima ba wajitegeera sajira bajisobwa jinyonyola eh chenkugamba nti twese misolo mu abantu nenga ekiri ku ground reality si kitufu abantu batwese emisaza nyo mulimu guno gwa mawulire gwe kenyini waliko mawulire ninga omuntu okola ku radio okola ku tv olina kwesi emisaza nti olimu setene sende okitegeera nonti antili ba finding ekituufu so ne muyanga lutaya yomu kwaba abakozi ba NBS abali bakola ennyo nenga bafuna kitono weyalikinga yali afuna nga mmeka wanji weyalikingira yali afuna nga mmeka mwabo teyaliimu kubanga yali yamavayo tasobola kujja nga afuna kitono kubeere bamugulayo nga mukyuba yukira atandikira eri ku CBS kati nkutidde mwana wange kweri list gye nalaba n'abachuba be bali balese yukira utugenda na mu covid buli contract baji recall ne mudamu ne mugenda mu negotiations empya company ze singa za chikole echo so sente abasinga ne bazi temako bazi temako temanga ko 30% musajjawo goyagale nnyo ngemubera ku papa pone wa chusi yali afuna kamu nsamu kamwana yobajja ko musoro nge bakatu alanga kamu 10 hii kagwanja la Simon. Okay. Hii. So, chiba chitegeza nti, si chirungi nyoje tukolele emirimu. Wavao, unagenda ku Baba TV. Wagenda ku Baba TV. Baba TV chiyaba wanga, olumunga ifunye chikonde, kuwayo kukaini kumebio, olinye taksi. Mbachirichiri huo. Masayibo ni muyanga utaya. Baba wanga nkumi satu, funayo ka taksi, nchoja kubo omugu. Sima nye chari huo. Baba, weri. Ne abakozi abasinga bonna bakikozesanga nga address onosanga nti nkolerako n'ayisizaako ebirala ebibye oba okitegeera so embeera eya Sir Simon Muyanga Lutaya tebadde nnungi nnyo at least for the last 8 years
Shoje bali bakola ni tamale mirundi senior. Zezimu ku shows eza making NBS mu ownership empya ya King Karisa. Ojukira bulungi nnyo. Zezimu ku zya making NBS okubere ya manyi sheyo ngebere bulira kubiri ku saa 3 ezo kumacha. Nenga abantu batu bayimirira ne ku maduka genja olukubanga balaba then niwage na kumirimu. Era ndoza ye mu kuza makinga muyanga utayanga na ye. Kubiranga manyikidwa because yo mugenzi yali amanyikidwa kuva eri dadadadada naye ni kino yakyamwongera ko nnyo kubiranga yali mubi yava kuweri wa kabaka nanti but kalo mwongera kuba ku radio radio putting face to the voice in the voice yes aina muyanga eri ku CBS yali nyongereza wali abasajja abaka wali basozi kadu mukaso bajukira na avao ne wajja wa balala lao we bacho so yali nyongereza nga abalala which is not a good because kari yegenda yeyongera kugenda ekula kati ekulira nyo kuchi ku NBS watoka mu prime ye watukira mu prime ye na hosting eyo show na hostinga nendala ojujukira yabiranga ye chimeze yabiranga yo bolu okubirele chiro yabiranga ya chimeze ali bachiresa ku NBS yes, so yaliwo. So what omusajja wattu kyade kimukabya kati nga nzize ku kinyusi. Ekisookera ddala omusajja aviiriddwa ze. Source of income. Ebivuddewo. Kubanga oluvannyuma lw'okubeera nti nno byagaana ku Baba TV finale naye n'akolayo akantu. N'akolayo ka YouTube channel omusajja wattu. Era omuntu abadde akayitira numbers abadde ani? Mirundi. Abadde mirundi ng'omuntu. N'ekyokubiri ng'ovudde kubeera ng'azimuyambe okubanga azimuleetera ku channel ye. Neeno mu nseke. Connection. Connection zezo. Connecting, connecting. Connecting, connecting. Bw'otambula n'ogenda n'emirundi. Abadde agenda okuwa ekizike. Aswalamu n'aga kamusimba ekyata. Ate nga n'emirundi. Abantu because nze mbadde musanga busanzi ne munyumye emboozi n'ogenda. Naye wabaddewo abantu abadde bamulinaana ennyo. Abadde bawangaala naye nga bagamba nti mu buntu nga mirundi. Agaba. Abadde musajja mugabi ate ayagaliza atagulira abantu emikisa egy'enjawulo wabaawo akakubye nga asobola okurecommendinga. I believe nti muyanga bambi abadde nga mirundi ayina that extra kyamuyambako mu kubeera nti nakola ki agulawo ensulo ze ez'okubeera ng'ayingiza. Kati mu kufa kwe bambi musajja wattu. Nala bango bulamu naye bulinyanga obuweddeyo. Omanyi oli omukyala bambi fenefene yatukwasa ennaku. Yafiirwa abaana. Ono omukyala ono w'omukiteezo wakasasiro gwe baali bamaze okubanga bagoba eri mu lubigi. Najja ewa muganda we. Okitegeera. Naye buli kimu ne kisaana waawo. Ennaku eyo nti wakava mu kizibu kino. Ogenza ate mu kizibu ekirala ekinene nagamba singa abanamba wano obutwa ne tufa lumu ffenna ng'omuntu yeekyayi kati ne muyanga lutaya musajja wattu muteeke koko mu mbeera eyo nti buli kyabadde nga watanya wekikola ki nga kikoma yagezaako ebyobufuzi nebikoma emirundi gyali ebiri nagenda mu kkooti nebikoma najja ku TV yenunule nebikoma nebikoma woovira ku NBS owe nagenda ku TV nga NTV toyina kukola downgrade ategenda ku baba sikwogera bubi naye ffenna mu mawulire twagala nnyo okubeera nga kalya ye progressinga teka oba ne mu mirimu emirala so omusajja wattu bwatu buli kyadde awatanya emirimu gya TV gyo givuddeyo kati abadde afuuse YouTube nga ffe singa ffe si no focus 360 amanyi not just me a YouTube nedda sigabe muno chibi naye nkugamba nga Juliana nayo yalabanga endo aha nafuka YouTuber era yangambe agenda kunchaza mu December tukole ya kantu bidya na kanyoma aya bidyo reka ndo bitandika abantu vumaga ba YouTuber waliwo mukyala YouTuber waliwo mukyala so ibadala zanelu abantu yamanyi bonno wabadde kati waliwo shift mu media nti wali kibayita alternative media which is online media digital media fe twakakitegeera mu uganda naye abasajja balimu tugaggawalako bayitirivu nnyo beeriwa eggwanga wano mu uganda olwa mentality ennafu balowooza nti fe ba youtuber we are less tuliawo batuzingiraawo nigaliza kyekugamba nsibagamba abantu no media company can pay me in uganda kituufu because mulabye payment kituufu ate nakolayo nzimani so no one can convince me tizanero vakufocus 360 jangu tukuwa mliko ku main TV yo tumiraba ate nga tebasola kuwa sendezo oyagala tebali sobola tebasobola tufuna ba sponsor ba fedha ba direct we bali
ene sija kuogera tojja kuogera nyo baye that is the issue waliwo mukaza akola kusanyuka tv yoko kumacha ya tuvumira dalafa ba youtube nagamba mubanta mutula mubuti ni mumanyira nza akola ku tv emisala jigezo kulikinyana nange musingo okufuna nze ntambi wabwe lakuba yata kuba muko kugwensimbi nakuba ku champions league nakuba ku champions league jao naguchanga nabiranga agattawo nansinga ne umulimu kumulimu tansinga hize atula mukati okitegera so Muyanga lutaya obani ya mubuli anti kati jangu eno wagenda kuba yata ekifuna era abadata nsokubira nga afuna nokusinga jo abade wabade ku Baba TV nokusinga omusala gwaliko ku NBS kwanze naguna goma nyako bakwasola kubanga ngogera kuba NBS kute gwali mulungi obo kitegera kati eno ku Simon Muyanga YouTube channel musajja abadali mukubira nga afuna yo kaka ntwaka atenga kale nga okambye nti mirundi okujjako okuba nti amuwa content but is a brand name that can attract business yes So wabango oli close kuye era ba sponsor bolanga basobola okukyuka kakati kyakabizo omusajja ebyaddala VR gamba ki VR we gambira mirundi yatwala omusajja oyo omugaggomu era yakyogedde yagende waham bukadde abiri nga bayina okubanga bamuwa nayamuwako kkumi lezeranga bajja kuddayo ndoza buli mirundi wagamba nti kati ngenda bamuganda mutabani wange ham ngagamba muyanga jatukole kitugende kugamba nti abadde amufunirako kati mirundi kaweddewo nga yabadde ringi omusajja yalabanga tasha asobola kudda maaso gani gaham akuba kibaita preempting you preempt I preempting aham kaneka balansi Jo sigera kuuno msaje yali komeza utaliwo ne wali wansubiza bambi yamba tata yamba tata tomva mtomva omusaje oyabadde mugezi nnyo amaziga waliwo yangambia kusema yo bitufu yagenze kuduka mubigere nasuka nagula karobo nasuka nakakube koti enda yandi banda masamasa kugambi kadikota wakanyuli yangambi nabadde mulumbi gwedao nakula yeyo Nakola bye yaguze karobo nadde ku rubalaza awo we batundirawe ebyokulya nafuna pen olupapa nakola script nasoka nabiyisamu nagenda nali rehearsing kuma idashika namusa kama karobo bakaita kamuchaina ali awo kakachupa katodo kakirasi nokateka utesi wano musati nokakulawo kako kakutuka yes nachitegeya nagamba nze nimusajja wa maulire Muyanga there is nothing powerful mukufirwa nga media because attention egenda kubeerawo n'ekirala ebikonge byonna bigenda kubeerawo ne TV zonna zigenda kubeera zidaga ne ba YouTubers and I have to be strategic natandika okuwandika strategic plan ye nga professor money haste ne garubindi ze era yabadde professor yewandikira bani benyinza okubeera nga ngenda kuwamu ettooke bani bengenda okumensioninga beera okutumirako hamu namusaakaawo nagamba bizibu ki benina ng'omuntu sina kamotoka nekuna akasaawo okitegeera ani omulala wano ayinza okubaamu nettooke maama nalweiso naye namusaako nagamba ate eri ono ddene nnyo kati nalweiso yamutadde kukabbali ko yakatadde kusaidi zena kapapula ba yamwogera luvannyuma nnyo kati awo najja nasooka najjamu engatto twamulaine engatto yazijjamu naesesaali yego waliyo najjamu engatto nafuna agenda omukwata yamukwata bulungi nababuuza gye bali waliwo baani waliwo gundi waliwo gundi abamawuli ekyabazze waliwo nonono banakwata bajja kukwata kati mumbebe yatandika okumusitula mpola abayingira bwati nagamba muli set tuli set nagukuma owe nga bamuyingize ekidaala ogenda nojja kukufiirwa kati ogenda obeera gwe gumye gumye eno katogenda kaba naye oba otuuka waliwo basenga so Muyanga abana ne bamugamba chifu mukabi kugee Muyanga babaita batya bafiridwa ku abazadde bamulekwa bantu se nibiralika nokwera likiri nibagamba amaziga gafego no musajja uyu ali mugakaba abalakachi era mugane eyo waliyo olugero it's an African proverb nti omuntu akaabe nnyo mufu okusinga namwandu ne bamulekwa wabeerawo kyababala ekirala mugana gana ne Uganda tuba tugamba abalumiddwa olugero gye luli okitegeera so Muyanga bwato aba bamulekwa beeraliikiriddemukko ne bagamba ono ye nga ataasusseewo okitegeera ebintu byetulina okubeera nga tukaba tulaajana byonnabyoera namuzize ebbali nze nagendayoawo nemuzibalimuga kati Muyanga akantu katambudde kitugenda okukola Muyanga bwino bino n'ebizibu ebizze tukole ekibiina ky'abakaabi
muyanga go CEO ya munda yo nakora kanambi agamba ne bagaba kupangisa go walete chilobo eh na mugamba muyanga tuti kutukole chibina tekemu Samson Kasumba tekemu Kagwanjala tekemu ne Kungu eh chibiringa cha basajja bakazi batulide ko nyose tutandiko kubanga emiranga bachafa bachali ba nenga tukabira bakungu baba bafudde aba government kwekuli etoke ah tukabira banako tugenda kabira bakungu balwala nnyo association okabye mwe wa Samson Kasumba nafunya be bizibu Samson Kasumba namusanga mu inbox ya katesho yaga nyumba kati na mugejangu abo basajja omusiba mwetu alako ex kati ogenda kuli awo na mugejangu kati bizibu yo mitegede Samson Kasumba tukole chibintu kya bakhabe bera Kungu Adam Kungu nayo toli bulungi muganda wange si kyekyo omanyi ntambi oyogera nnyo nomuga abiveke yo jangu nomuga Simon Byanga Ruta kati gwano go yeridisi ndi kuraya kurayo kabye bulungi nnyo ato oli Samson Kasumba nokuyimba manyo kuyimba ze dini ezo ajja bayimba ze dini ani oli ye yali embasa ka kuvuga de batuge musigwe ba suspendinga owe galubindi oyo gundi Kagwanjala. Eh. Kagwanjala. Nini mga kagwa. Kati chusa tubaja sente njini nyomu mbizi jituli. Jangu waliwo sente. So, HVD chafibane chata. Ndise, mbelinga mochi supporting. Mwe executive director. Nise secretary. Omwogezi. Tuafuji flaka gashumba. Wana yese kufirwa wali. So, HVD wali mbelinga mochi supporting. Nye bambi. Samson ani Muyanga Rutaya bwati embera sinunji biara de gamba si bi atoza byako myao na gamba kati wano sene sina ko bena nanga funa bulungi kamera soko zijeko mukuru soko zijeko omukuru na gamba katika maloku kutega omukuru oguli fine si ya ino bela MC wago ani ya ino ba MC yali MC mulala era Muyanga olutuka ku mukuru gwe nyinyi no gwa last Adamu na mga kati Muyanga tuongeze mko kuspidi kaba. Njagala kajindaro. Nasite ibigere Muyanga. Bampa kajindaro. Omugenzi yali kalami. Nze yali amuchaza. Nze yali inokuwela MC watch. Uomokoro. Uomokoro gwe. Nibaka mwa. Nee. Uno nga yali conscious. Nyukubanga abana bamu webibi. Baito lugero lwe Ghana. Baito lugero lwe Ghana. Ntio muntu wakukaba kusinga bumulekua. Abaya gala kulia mulamu. Toka bebintu yona no bimalira kona neba muleka no bamala ko bana banaka bachi juni andoza atuka na asirika juni yaguma naka katu waji na ira mula banga akaba na ye kaba yamyanja juni yaleka asirika ne bimugwa ya yalaba Muyanga kenyanga ne mugwa musajja yeka nasoka na buza ku mama tabango no ye mukuru wa fimu tutwa mutegera amugamba abusajja mukuru muko tasoka kubanga ya muzara watu ndo ndo wa moyo nyagenda kuweza wano eh kati ya so tasobola tasoka nenga mne wa mukoro wegutyo wegwali yo VR kulagira ddala ntono musajja ali ku kwagala kufuna ambi mulyo VR eya katambi kamu ya eh gwe ojisoma soma mu boti no labala ininga zikuwa yes ayagala chikulumba kuba omuntu nga akaba kalike wagambye nti ayinza okuba yafuna listi n'akapapula n'agamba n'wengendo yisamu kizibu sebo okukaba nga okaba jukira ogambye toyina mmotoka kitegeeza mikwano jo tegisobola kuba bagagga bereere kituufu naye omukulu w'engeri gy'akabamu alaga nti baakabako bonna bamatooke yakabako munako munne gwe yali abaze n'okubala emmotoka gye baali bawadde emirundi eyo Anto baye muno mtuka sababu abedanga abadde mukozi wa government waafa. Eh motoka bagizayo. Kati yenga ajibaze mna gamba kimitsubishe echo. At least kimirenga kidewa. Yagamba iye alita gakana motoka. Na ye abana ba mwangu yira nze just now lidde. Ndi sebo abana te baba mwangu yira. Kuguzika ndo za kandi bozo mukaka. Ali kutaka kwali kwa nna kunya. Buli kuchaya ni badinga sita bigere. Emewe biye ara wenjira birandi dalabana bajikwata. Yakabogo nakomawo nayogera ngali soba te yaddamu kukaka. Ne mukubera soba. No bulumi. Ne mukubera soba yana basota jina jaka papula kali kinagambi yako kubiri akanna lweiso. Buli azaala omwana abakazi abakyazaala buli azaala omwana mutume na lweiso nnai na lweiso mutagamba manai na lweiso yasonyi manai na lweiso okitegeera rugamba Muyanga te yasoma kubika gifabe nchima pozi ntambi oli wachi njovu nawo tume butumi na lweiso Muyanga musajja wambi we wabaganda bafabiri mu eastern yanzo batamanyinyo bya nono za feza wano ninga chi ali asingo kubiranga ya uri deko musoga gwe bayita na lweiso hii ne gundi yatugamba vice president Jessica Lupoti ba erinnya enango wano mu centru nenga olutalutereeza bulungi nawa nango byayita mu musoga
So araya katambi yako. Tujimazi. Echanarwe iso cho ya suka muko. Nira nga ya gara kura kapiara. Kakuba nyofu saidi ya ita yena. Ya gara kura kapiara. By the issues zambiru ndezo mpamu nyo nyo nyo. Mburi kutuna janga unja kusunira sunira kuku. Kupa wadwe cha akole vwao. State chi ya kola. Wakati gote vyo gaira kuchano yo. Kade nda kubulida. Tomburi da tomburi. Chiyakolo kubange kula PR. Ala, TV zone zisasure zisingo kula story. TV zisasura busasura. Zisasura. Manyi lwachi. Lwachi. Kukuba akama, nocho ugi. Chukumbo. Chitesi. Na uli, nene, ito sicha akama. Sicha akama. Sewa mumba uli le. Batu somesa ni batu gamba. The bigger story is always the headline. Katine proximity to the story. Era ndoza ne impact. Era ninagwe nabadde na ina agamba. Okujja kwa ngaba maulire ga Uganda te basoma. Kijja kiti ande wafudde abantu abasoma mu kikumi. Wabikibwa omuntu omu afudde. Tugamba munaye byensi webityo. Kitezi. Kitezi. Nenja kumbulira olulala. Ujja kumbulira olulala. Chazze kitya na biki byonna. So, what do you have in focus nga tuvudde katambi kan? Nga tuvudde katambi. Tulina story wane ya tusoke mu FDC tusoke High Court. High Court yeyo na ulide likoko zigondi. Yes. Likoko nezi sanction obazi bani. Msajja obambi. Naye katali ngenda muteka mu kibiina kyaffe ky'abakabi. Kuba kyaddako. Namusuza ali omu government we yayi. Government bajikoole dadda. So kuna ku olwokubiri. Tuba tuli wano. High Court nesala. Newa okusalawo kwayo ku musango ogwo. One, ogwa wawaabirwa, but ekibuuzo ekikulu. Because ngenda kutwala mpola. Wano tuba tuli ku Focus 360. Focus 360 in Focus with Frank and Yes. Ugabira mayinja nga gali wano manji. Tetuleka jinja lyonna nga tetuli wunzise. We let no stone unturned. Ekisookera ddala nga May 6. 2024. David Bwete. Bwete. Atwala omusango mu kkooti. Bwete yaani. Kati ngenda kubuulira bintu bya mirundi ebiri. Ojjukira bulungi nti omusango ogwo omuntu yali asoose ogutwalayo. Yono omusajja ffe kireerese w'amateeka. Mali mabirizi. Nesonga kya mwese kireerese. Musajja nze gwe mmanyi akyasinza olw'openisango. Baji wangula, bataji wangula simanyi. Kati nina ensonga lwaki, naye ndigikubuulira olulala. Yasooka okutulagamu n'agutaddeyo. Waguteekayo ntegeezebwa. I don't know how true that is. Asasulwa. Awithdrawing. Okay. But ye agamba kasita yalaba nga Parliament terina kyekoze ye n'aloopanga munnansi. Walaba si kikubo nga tandisa emikono n'amanya nti Parliament era kyegenda okukola ate kino kisobola okubeera bakiyita ki. Kisobola okulemesa kkooti weba erina kyekola ate ne Parliament esobola kikola. Bakiyita sub judice. Yes. Ye najjayo okuli opevinga bwe for parliamentary system okupasinga y'emikono ya sense ya motion. Kati awo Bwete ndowooza ate ye n'aloopa. Kati ekyo kye yannyonnyola era it seems believable. But the backdoor was gukwata kiveemu. Nga twetwaleyo. Okay. Era ne beetwalayo nga Zaneru akozesa trace. Trace and open omusango. So trace gw'oba otwala. Whereby we can control the narrative. Wetuba ffe abawaabye. Because singa Mabirizi asigazaayo. Mabirizi engeri gy'agenda okidrivinga ku social media nakyo kiba kyongerako pressure. Naye wano wetuba ffe abatuteyo. We drive the narrative one, tuba mulala ateekayo. Two, omusango gubeera guli mu kkooti. Temuddamu gu discussinga publicly. So baba bakubye ababaka akalipo. Mabirizi waba yaloopye. Yajja okubanga yavuga amapeesa, leeta bujulizi, leeta bijinga yabyenoonyeza. Katekewaawo embeera yonna yonna. Bamukuba olukoka bamugamba gwe vaawo. Naye nga bamugamba kwatayo ky'okutte. Tojakikkiriza. Naye nze ngambibwa. Kati mbu. Kati webeetwalayo. They control the narrative. Ekisooka kye bali basinga okwagala points ziizino. One, mbadde gamba nti bwe babeera mu narrative y'omusango nti be beetutteyo kiziyiza
omulala yenna omulala yenna first okuteeka yo bamuina mwina mwina kweri pakubanu kuno yasose bagamba bujulizi bwina buwono ya bakolachi ekyo kubiri muba mugenda kubera nti muziyiza abayinzo kubanga baguogerako publicly mwe muri ne basechikubo yes censor motion yojireta but debating on the bachita bata service award as a service award you cannot because it's a matter in court yes bachita sub judice you cannot sub judice yes njoboge obonzo kubiranga obayasinga omulamuzi munsala ujanye kubiranga kola chinga salawo kati yonene ebera win ku side yabwe ntibano neba nabira babirese bino bigena kubera as silent because olutalo olwaliwo lwali lwa kuwininga mu public court lwe lutalo olunene winning the public court not the legal court era gye ngenda okumaliriza ensonga eno ngenda kubuulira win yagenze kwani oba kitegeera kati kyamala okubeera nga bakifuna sekikubo nabo kye bakola mu motion yaabwe mu petition baleeta ensonga ya service award nga mweri ne baleeterako n'ensonga endala eziwerako esukka ku ya service award eyali etwaliddaayo mu kooti okugamba mubazi wa mateeka baleeteramu ebirala mubibaleeteramu ebirala mwemali the misconduct yes abuse of office webali extra governance yes atenga sikuba nobokka but ngawe professional na we bade ejira ninga bali muchino bali bagezi because sachi kubona yemu namateka ababimanyi kali nene akola petition ye era natandikwa olugendo olokubanga afuna chi emikono mu lugendo lokufuna emikono nawo ne wabera temu mwa mikono temu mwa mujimuwe nechitwale miezi 3 echayamba it was a blanket it was opening at a chiliko timeline nga ezimu because ezimu zawo kana ye mu petition ye akola eri blanket etaliko timeline nti obudde naye bwaggwayo kugundi endala amutwalowooza nti obudde bumuweddeko kisenga omwezi gumugwako ngaemikono tegiweze bakisuule ebaddeopen yali mugezi sakikuba omusajja muwa ekitiibwa mu mateeka kati namaana fina ojjukira akasajja katuka nga abuzayo emikono 7 ojjukira natandika okugamba kati ngenda balumba bulumbi luddawa n'abantu eno gye twali mubamu kuba victims b'ekyo yali Alan Ssewanyana kyatuka ekiseera ng'emikono ebula 7 abantu ne bategeera ba MPs baabwe abaganye okubanga batayako emikono eyo ngatebali babasuubira Ssewanyana awo bamutwala emisi tojjukira kakyoje twakola agenda akagufuusa omusango kyenkugamba nti ku mukono ogumu nga twagala okufuna ligalite ku yo eno olutalo olwali olw'amaanyi ennyo lwayamba ne sekikubo n'abantu abalala bali emabega kooti y'abantu the moral victory gye baali baagala nawo okubeera nga bafuna kakati eyo yebadde driving fact ennyo ey'abantu nga Ssekikubo ey'abantu nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ey'abantu nga Bajewero Ssenyonyi ebadde eri ku nnyo ku moro because bakimanyi bulungi w'ogenda ku kya legality mu ggwanga Uganda ne mu byobufuzi byonna n'okutwaliza awamu tulabye a lot of inequalities and injustices eziyise ne nga ziyise mu mateeka ng'etteeka Yesu weriri the apartheid 1948 ne basayininga etteeka but you know we all know what happened paka kati America bakyayogera ku voting right yes ezaba bulaako obeeza abaani webali nga naye giri mu tteeka kigamba kati bano bakitegeera ne bamanya kooti z'abaani muguno omusango gwe tulimu nga the driving fact eyabampuuga n'abamutembeeta yo yali ku politics politics ozitegeera politics ne tricks politics kati nga balina upper hand mweyo area nga bagyeyo narrative ebyobufuzi kazannyo ebyobufuzi kati nga balina okubanga bonga bazannya bizannyibwa bitya judiciary parliament legislature ba presiding officers bonna baani n'omanya abo si baffe ne tuzannye tutya okitegeera so luno olutalo naona lubadde the politics abazannya politics abalina amaanyi abuyinza versus amaanyi nag'abantu kufuna kibadde kakati mwana wattu nga tugenda ekisokera dali kyokye ngendo kubuuza ojjukira ya kaseera akaseera in fact okajjukira kubanga ogoberera omukulu yasooka ne yeegaanira ddala n'agamba tafuna nga ku sente nga bitandika ddala nga bivudde mu nnuupu nibagamba Bobi Wine yakoze bubi yasaze bubi omusajja tafunanga ko tazirabanga nako omukulu n'agamba takolaki teyafuna kakati omulamuzi mu nsala wuye mu byenyinza okubanga nzijukira yabadde mu judgment omulamuzi yagambye
Inti legally abakuru sente zaita muchi mu mateeka. Era yekuba yabadde na VAR ya fenafa jetulina. Olwa ebiwandiiko yabadde presented nti eno yaita mu executive budget. Era batulange nakuzo omwezi bwesi nabiteekamu na buli kimu kiikino. So legally omusajja sente zakola ki? Obwiki nga n'ebiwandiiko abireese walaze wali nti beeropa. Yes. Kitegeeza tewali n'asobola kuwandika mukono kubuuza mulamuzi to verify the wandiiko. Because that narrative also came after like 2 months. Webali. Mu beginning no one said about it. So narrative yogamba mwabiisa mwabiisa nayo after 2 months. After 2 months. Nti babadde bo bazanya bafune anything that can cleanse them. Nti they are clean. Eyo bwejjamu oluvannyuma omupaka emanzijukiramu ku omubaka lead of opposition. Joel Ssenyonyi. Joel okuba yafuka lead of opposition. Obukiiko obusinga oba commission bayita butuulako. Nga tebamukkiriza kubeera ng'abutuulako ne bayisizaayo ebyo byonna ne bayisizaayo. Omubaka Joel Ssenyonyi n'atugamba n'otugamba nti tewali kyayita. Era bino tuba tukebedde ku Hansard tewaliwo kyakola ki? Kuba nabo baali bagamba. Yes. Naye gocha musajja ansembere na asembere sembere. Aze ndi okay. Okay. Ze ndi mufirika yabona abone dda. Aze si abona abona. Tujja sobola Uganda je tuddamu. Ni Uganda je ninda. Ni Uganda yetu tujja kujira. Ne kati ginemya na tucha alinda ka. Namuji agumamu. Una butugenda wo cha 2025. So, bade gamba anti ekisoka Joel Ssenyonyi atugamba anti twali chakola ki? Chayi. Chayita bali mukusonse kamu. Kati fita kankonyemeze ko ngatukole ebibuzo erubiri. Natunya formation bali bajita 442. Naze ndi kubalongo bana ababiri abamaliriza abamali aba eri abateba. Nenga nayina speed mu kuandika. Nga duration yobira ya 2.5 hours. Paper nga mbimanyi. Ndikuida chike kinene nyana kinene zi midweek tests za Saturdays nikugamba nebibuzo byenyini zino zi beginning of term end of term ngovude ko unable kubanga unable index number yo nobo ina mukwana ko gaizanira asoro kubiranga atuderi kadi kunyumiza bine ebibuzo bitwakolanga ndayina nyo speed mukuandika atenga nebintu mbimanyi nenga naba chalibanga abali siro kadi nganze ntula bali kubalongo wali ababiri ninyanguwa malo kuandika answer sheets nga ntali ko zipassing eno nga oza another paper please aha ninge ino orujize rutambule mu banno bakopeko yeah tajjago obo kitegeera kakati ne mukino abakulu batuka ekiseera nga bamazo kubera nga bakiraba one soko jya katononya owe bati ngawe nasonseka nga ye mpapu kati nga bana abalemere aba obudde bwe bukutte nga badduka ewa invigilator oba abadde abakumi ne basonseka empapula okitegeera nape tumaliriza nape tumaliriza nga bali shua bamaze okukoppa bulungi nnyo ne basonsekayo empapula zamaze okubeera nga bakola kiga bakolekitinga ne bana abakulu kigambibwa okusinziira kuba nti basonsekayo okusinziira betwawulira obujulizi ne basonsekayo nti biyise mu ki executive I mean biyise mu parliament ne motion ya budget na bichibe nabyo kyovolaba omubaka semujunganda ngenda kuzanyira katambikano kwani watu nobake yagamba wachi mtu sindikira ababaka abe kibugwe tebasoma na kusoma semujunganda yenyinyi yagamba nga ababaka nti yeewunya ngije tulonda mwa ababaka tibagala kusoma era yasoma nnyo teri kimuyitakawo in fact semujuna agamba no gamba yetakiririza mu yakuboycotting antula kubanga bayinza okuyisizaamu ebintu byabwe yabeerawo n'asoma buli kimu n'akyekenneenya era nga yebadde biggest selling point ye naye wano myezi ebiri emabega esatu kubanga ajjukira naye omu kuba defending abasajja be n'agamba n'okugamba ensonga y'omukulu oyo sigenda kusayininga olw'ensonga biki biki kati baafuneyoko kuba team players abayinza okukleanizinga n'okusanitizinga wetulabira the rise of nze ng'omuganda webaliyinza kusayininga because bakimanya nti abannayuganda tuli bangu bakulimba because bambi olumu we don't access information y'omutuufu kati oli ajja akontrolinga narrative n'agamba n'ebyayita byanna ebyayita ate nga tulina kugenda kubeera ng'omuwakanyiza jjukira omuti anti mugezi muzibu kati y'omu kube basindika okubeera nga basanitizinga ekintu era munjogera ye wano nzijukira nali muwuliriza samu omanyi nkumanya ebintu byange wano zanuli lwakundabira wano kuuma nteke kazinda eswaza sindi olwaleero abakazi basayiningira emikono ziri mu bajeti ya parliament yaisiwa parliament ngenda kuwa kekiwandiiko bw'ogenda ku ex gratia for political leaders
page yeyo chimanya sokwa gura nzo kuba sekandi as a former deputy speaker and a former speaker ye afuna na mirundi ebiri nuzi ako kadaga na ye afuna mirundi ebiri as a former speaker nuzi ako ranyani tamongolo ba butagira na balala Actually, it sounds very interesting. Yes. Ndianita mungu, when you're still serving, ati tukuriwadi ingia soko kuzina. Oliado laze, ndi bafo na ex-gracia. Echitegeza, baba mamazo kukola. Yes. But commissioner, they are still serving up to now. Yes. So there is no way they can claim they paid themselves ex-gracia. Chienku gamba. Ex-gracia, eitida mu emoluments act. Ila nerambika, abali nokujifuna, abali bakozeeko mu political offices yane zirambikibwa. But office ya leader of opposition ne ba commissioners terimu. Ero mulamuzo omulamuzi mu musala woye ngali ku morugo agamba yeunya nnyo nti abakulu bano kyegambe kinti basonseka. Ndi mukusonseka bafuna, kali bafuna heading yali esoma ex-gratia payment for former political leaders, ni ba jeno wansi, ni ba isa ex-gratia, mu item yomu samvu, I mean service award, mu item yomu samvu na yomu nana. Nenga service award, mu emoluments, zona isasua wakawa parliament, na lakosiba government, teche ulidi kuanga na kuo. Ne ex-gratia, yaba komi, kuba these are not the first parliamentary commissioners. Yes. Oyo wabata yogida kulaga kada gabi chibichi. Tatumulide yonti former commissioner gundi. Oba former lead of, kono unu ya lead of opposition, kati ulido ya lead of opposition. Yali tena bina kusavinga mwaka nga teguna wa kuwela because sinuchibida wonga mei niya. Bili abili mwe bili. Obo chitegida. Ngacha savinga, kati omuri wadinga kuchi. Genda maso. Omuri wadinga kuchi. Genda maso. Obo chitegida. So, ex-gratia, kabakafu. Yes. Are they now lead of opposition or commissioner? Because they just got to lead of opposition. It is 1.7 billion. Never commissioners. Who are the former parliamentary commissioners that were given ex-gratia? No one. So. No one. Okay. Eya gundi cha gamba omulamuzi na gamba yeunya. Omulamuzi kwekuza ku kiraka. Yes. Na mugamba wakole ekintu ekitakolebwanga. Ngako. Ngato owebwa obuyinzo kutunambuli kimu n'ogaana. Okay. Tugende mu. Genda maso. Ni Kadaga waberedde speaker. Ngira afunanga kafuneza deputy. Echo kyabadde mu minority report yange ya parliament. Namaganye this is too much. Va kufuna obufunyi. Olwaleero Peter Kadaga awewe motoka. Nga deputy prime minister. Na awewe motoka speaker. Ne dereva na mafuta. Na wewe motoka as a former deputy speaker. Avuge moruke za government kati mwali. Kadaga wewe speaker. Deputy speaker. Prime minister. Na ye, aine ne motoka eyamuwe was Anita ziyalenga wali kupara. Na wakadage motoka nga former speaker. Na muanga former deputy speaker. Zi never dead. The challenge with e-commerce is all. Echali mu motion ya search ku checho sente mpitiri venyo haulira kakati eyo ulili ninga tuna tonde kasoke malirize kino so kati peji atisa ende ndo kena kuchimuza na alize ne police statement ya parliamentary commission so sente zino parliament yona yazisa Eletu ina kwezenza lina. Nzinduza in fact chaliwa dechi kitufu. Kutuza utuwa parliament tuwe tondela Uganda. Awaka chenina wagama niwe tuisiza budget yesemi yunga. Ulida wano. Temusuma viwandi kubi no. Temusuma you don't read. Ulida. Kati abasa ini inga uluwalero. Uja kwe uunya wana agenda mukuma katuteka kwa chigale chisaja nga tuye ingina. Nga wali uunga budget yesi wanga senti mwezili. Nyenda kuwa figa. So Senate was this among a parliament. The Nangisara Kuan and so many young is a Kuninang Sazidava. Sazidavanga Ziswa, Niza Iswa. So Kakati Mamma was the Sanga Parliament. Mumuva Muruz in the ground. Olengera, the contradiction. Ono musomi nyo kafulu mukusoma. Terichi mujitako. Na yo kumanya zino zari za tukuta. Obazi wandika mu Luwarabu.
Simanyo wa mu China. Waliwo America we gambe ninyonye ziri stealth drones ngate zirabika. Ale. Moto nao tendo tunua. You cannot fool Ugandans so, regardless. Se muji nganda fena tumwesiga. No one doubts him. He has been a journalist. Okitegeera? Like no one doubts Semujo's intelligence. Kati wakoga mambu ye musomi nnyo naye ku mulundi guno naye teyazirawa. Kati va ku babaka parliament abalala genda ku budgets committee. Because budgets committee yetu nulamu buli kimu. Kubuli sente zifulume zigenda mu kachiko kona. Ola bafisano obudde ni bagamba ekitongole cha High Commission Mariam Wangadia. Chituoche. Mukwano tugenda kuisiza billions 8. Naye kwezo tugenda kuisiza mukeza fe because mwe basingo kufunida. No ngamba 1.7 billion any amount yita abasajja bajikebera VAR. No ngamba anti budget committee tebamanya. Okutula Semujo nganda kwali ali ku budget committee okitegeera nogera ku legal committee tebamanya nogera ku abaka parliament bonna bonna abalala ebikumi ebitaano tekuliko n'omu yakola ki yamanya nogera ku kiraka naye te yamanya like when era kiraka noza cheche muvunanya mu mululi ngeri ki kubanga yo kuuliza bumwebwa gwate gwe kati omusako kuno gugo bano bo bakuyita ko kuyitalaba obo kitegeera inti Chemba de kukama ndeshintu chino chatuka abasajja nga tebalina wa kukiddukira naye nga omuntu eyali asingo ayalage ndo kusingo kuberanga erinnya lye lifunamu lifa mu kino yali speaker kubanga meeting eyo meeting za akachika commission batula mu office ya speaker yabira presiding officer abo kitegeera buli kimu kyo nayo yasemba nga mmemuchi ali kukifananya mpuga ekifananya kinene kyali kyekwese kyali kya speaker Chovola wabadai ino kukula buli each and everything upeda nga protecting gani. Ba commissioners ba nabana. Era in fact, wabu jukila ku meeting yali ku NUP. Nga mazo kukula nga ba detecting obuchamu wali wu meeting yali mu mpuga. Mpuga ya mara na conceding. Na ina agamba ba muwe mwobuchi. It is said. Yes. By Honorable Nambozi. Ucha, naba la lavazi babi ugira. Mwabuchi tegira. Kyo msaja ya furuma wano nga kiriza. Kyo mpira gonsunye. Wafuge moto kandoza. Ndoza mkulozo kwangi. Probably yagenda wa speaker. Na kubamu kasimu. Speaker na mugamba tosobola kuchindi kamu. I'm going to do each and everything. Tujia kuangula. Kakati kwekuva bunabona. Ray leo nga weetambula. Omwali ugamba. Sema yani. Oli, Wete. Oli mnamate kumala gwenambi. Ono chireres mabirizi katukuweke tukuwade vam fekatwetwale obo kitegeera nga kyebaagala if court proclaims itself on the matter nge mazokuwa rulingi mu article is it 109 egamba tewasobola kubeera yo gundi ndala yonna yonna eyinza kuwa nsala esazaamu ekyo okujjako nga bagenze mu maybe court of appeal and The only one who can appeal yaba yaropa. Chitegeza, as it stands now, Mr. Bwete is okay with the court. He can't appeal. He cannot appeal. After how many days? 15 days? Zai seko? 15 days never. Na ye. Tosobola kuvena no gamba myamu appealing jotaropa. Jotaropa. Utuke na mukuropa kwenyini nyini, yule msaji abuze chibuzo sechikubu. Nemuropa musango. Nenga abavunaanibwa tewali uba julizi tewali wochi because we all know the processes is a court but this one gubadegwa AI mu like a boardroom alo court was to and that wadira wabira uko the gundi ah naye kali chenda bye senga Mr. Bwete ta appealing in 15 days of course he chija confirming anti yayagala kuba just nyumba Si, tuwamuita Mr. Bwete. Pamuita Mr. Mathias Simpuga, aka Bwete. Mpuga. Bwete watapiringa. Tasola. Chitegeza watapiringa. Chijja kuba kikonfirminga narrative y'abantu okugamba no yakuba ennyumba azibikire buli muntu. Ne baba zanira, asajja baba le ekintu kyabwe nga babaze politics. Era bakikola. Woba ojjukiramu ko ku okunoonya emikono issue ya nebanda mu 2012. Ejjukira ebyaliwo. Inti kituuka ekiseera nga presiding officer mukana akaseera yabeera speaker yaba n'amanya ag'enkomeredde agasembayo. Era we banoonya emikono ku kya nebanda okuddamu ku recallinga paalamenti egyetuule mu ez'ensonga. Nga bamaze okubanga bafuna emikono gye bafuna mu bugubi nga Ssekikubo wakifunya ate bassemu Jjuba ennyini. Kadaga n'abagamba nti kujinda emikono kuliko abalala batano agenda withdrawing n'olw'ensonga eyo motion yamwe collapsing. Just like that.
wapaka bulo mu 96 kubyo kusensalinga mu muhezi jini na yera ateba na abala bali bagala okujja ko ye wapaka bulo yabagamba yali speak James yabagamba nti muli bantu bakulu abasoma abayiga muto yako mtie mikono magala okujira kulinga ye naagana so presiding officer amkana akasera katata imagine nti bali baganira kwa ebyo olwaina ne kono ono kada anita aina ne court ruling mu nkwawa abata genda kusikuku era wandise kiwanga wali yes ku friday nagamba nti ya nakola pusinga chi sensor motion sensor motion ne tacha ina makulu court ya sazeu era that is it kozi mwe ebyo bintu mu parliament speaker abanga refu mujja kanyande ompira gwaise waya ku refu asala wa refu agaba goal wagaba penalty refu kati ngoje ko VAR zaji in fact the VAR referee ina era somoro gano okujiraba nagamba nedda yesu de magwa ya yesu de Yesu la sebo shimagwa ya kufuna. Batreka wawo, batreka wawo kativya, soboro kujokala bako woku mwijita na wako labu kozi wani. Nawe wa. Na agama nedo mbira. Aba vii ya te wajia kujia bagusani. Wele, kati yono wano. Game continues. Katula bani itanga, Howard Webber imwaka Jessica Mani umunda. Ha. Ebintu ebyo byawedde. Nga ebyo byawedde. Omanyi ennaku zino tulina European Commission yeyo, oba Europe. Ne Canada webigwa yes na ulideko kuzi sanctions zine zibani ndi kastaba zula ndi you are above the courts of lemu siyo bonga balina sanctions za yes sidi chitya wachitegedde kechi nachitegedde of course ndi walaba sanctions za so kuja ku mama Anita hiyo chimuita mama yeye nabiganye ebyo mama gundi mama tugambe speaker speaker Anita Among ya mama ebyo baba ko bibaluseke Kasto uliro mtu ngakweisa anko ntambi mama gondi noma nyoyo mukwi waruseki Yesu subira anti petuli kati speaker sanctions esoko okujja zifa tazava UK nenga ziri kuchiri echa amabati because uberanga you a country called Uganda Umanye mu politics ono the global politics geopolitics engeri yatambula na dala ba superpowers ebya dala bayina okubeera nga ba impacting amaanyi gaabwe ku zino small countries mu ngeri emu because zanalo mwamuddukirayo okunoonya obuyambi mutuweeyo kano USAID nakantukotera okungamba who pays the piper controls the tune so by the fact that we are beggars yes we always go police assistance in military training here yes so tosatandikagamba muntu nti munnayi nti omugabi afugi omusabi kasokirizo okuba omusabirizi beggars not your sons. Omuntu mumodio namu musangira. Nabado chaga. Bade gamba. Ne kasta ensi zino twayingirawo. Kiba kitegeeza. Okutegeeza kibatu. Okutegeeza kibatu. Kiba kitegeeza oli abakuinako influence. Kati abasajja bali beba determining what they want in their interest. Naddala kubi babirivingiramu. Ebifuga ensi, human rights, corruption, okubeera zero tolerance ku corruption n'ebirala. So court tribunals za mwezi gano okukola ewamwe then they come and take charge ero kirabye ICC ichaji tesawo nti bano basema wali courts zewabwe ziremedde kubanga zibawoze safika tubawozese era ne zibano nya zibate yakozesa zibateka ko gundi tumwagala trace obukadde mutano bwa dola obo kitegeera so ne wano the courts za wano zagano proclaiming themselves on the matter bano nga obujulizi bwona bwona obuvudde onti baalya kino ne baalya baline bajja nteka ko sanction so ne ku kino olunaku olw'okutaano speaker wa maloku wensala in fact wa maloku andike ebbaluwa speaker ebbaluwa ngaddamu a notice ya clerk yali amwadde ku kya search kubo's motion awo nibategeera bagamba kakati tribunal zezemu ebyaluli kakati ne mvumbo tajja kujja nono yenyini akibaddemu nnyo because we kigwa nga kunaku olw'okubira yenyini omulamuzi wamala okubira nga amala okuwa ruling ye ono omuku ku Friday wamala okubira nga ayisa speaker nga agoba ekintu kya sekikubo notice gye baali ezina esaawa zino mwoyo week eyo nanyini ewedde Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde USA abadde Canada era wano wentwalira omukisa okwebaza baganda baffe bannankyukakyuka abali mu diaspora olaba baganda baffe abo balina roles ze bazannya ife abamu zitutamanya because abasinga bo siba wahala
to ku social media because ebitya bali ku ground yeri era in fact nasho je nakoze okubebaza nga nkola ku speech ya Eddy Mutwe bagira byabantu ku channel yange nebaza mu buzimu ku lolozize bakola bali kibaita liberal media yo mbazungu eyo biki biki ebi ngeje bagoberera mu ebi each and everything bachimanya wana chigenda masomo mu Uganda ero bakakola kino bali nawo nga bakola kiri webati so Nero bati sagula nyisa itamwe chirundi ene ira baddeyo era zezemu ku issues abadali mukwira nga raising with all the coverage iraje bajafune ya western okubiranga bongera ko ku kuyamba ko egwanga nga Uganda so they detect and no ntikatiba no kino kye bakoze bazanga politics nafe katuze bitu ino kwira nga tuzanya tugenda kubira nga twesembereza omuntu yenna yenna nga yefudde mawale olokuba ntali protected eri mu tribunals za eri mu tribunals zaabo kakona ku tai namba de gundi ya luxury enfukidde akabasa oli mu luxury bajeta ki eyo bajeta ki mu luzungu eyo court basket basket jeja wako we yajitanga saka la kozwalira ku da final tiano aba bayizo bayo olu eri nya eri oluzo eri eri oluzo zengalira ku basket eh basket eh so bade gamba nti baganda afa bali mu mawanga angago bakozewo kyamanyi nnyo nakunyomeza ko ku baganda fe mu 2022 mu Netherlands abekalakasa ku Azali headquarters za NIMID Netherlands Institute for Multiparty Democracy era ne balekera okubira nga basponsoringa bi iPod okitegeera baganda fe abe UK bagenze ku embassies and missions ezenja olukola kutali mu TV wabe kubigena maso mu gwanga nga nebimu ku bio ba withdrawing support jibalete eno because support yeyo ketu tuka ko so what is the essence ngate ko sibam kubera nge tuchunya kakati ni bana abakuru nabo mwe bagende de la Robert Chakwanyi senta muzimu kugundize yakoze ze nalabye speeches yabadali Ottawa yakabeza neru toka yana yakabeza neru weri Canada toka yana kati kugamba bugambi owe mukungwe nti just musinkanye mukao e California mbeko byomuteso lawa banaja ochitegera so I think chai senacho that is the price they are going to pay. They can be protected by our tribunals here because of the politics and the interests. But the mukuchuumba umba nakugambe ngenda kubulira the biggest win weri. The biggest win is ours in echali kuba sechikubo echali kuba Robert Chagulanyi Center ne nabantu ngaffe abavayo from day one when we detected into wano waliwo obutali bwenkanya waliwo ekubane eri okutufiriza sente ngaffe ababi b'omusolo tukyali meninga ku ekyo and tewagenda bawo apology omukulu gye yasabye olw'ensonga n'oba ogendedde ku kyamulamuzi eyasaze yawadde opinioni ye ku bintu ebyenjawulo naddala inconsistences ezaalimu naye nga gwali ki gwali luke lwakubeera nga balya sente zaffe z'omuwi w'omusolo awo n'oba ogenze because yabawadde kiri ate tebagala bo kugenda ku kino abedde wane kamuli yanagamba ife bakimagala tugende mu biri ebirala fe yatuwadde kino nedda court ruling tugisomye nga weri yonna egweyo egweyo yabawadde byonna yabawadde yatuwadde byonna nebo bajja mwaka abwe akaba cleansing nga nebeera birambu ate biri ebirala ebingi ebibafubutika naddala mu luno olutalo lwe tulimu nti kati weebuuze what is Mpuga fighting for simani cleansing himself eri baani the constituents ababe kakati fetu bakonstituents bali ku kyajjaje ekyokubeekya mumoro so the moral victory ekyali mu aba abantu nga nze nga sekikubo nga Robert Chagulanyi Ssentamu kooti y'abantu ebasinga ku morals yes iyo omusango gukyabalya gwabalya dda sina gukyabalya olinyanga gamba nti bakyalinayo essuubi gwabalya dda gwabakka mu vvi ne bagala baddukire mu kooti eri kyokka nayo gye baddukidde nayo neyongera obatsaawo ettonde ne bazaalira akabasa kati ziizo sanctions igundi yani bans travel bans kakati a oba b coin tails oba head bakwano bokaweddemu bakwano wa wangamba ntambi onsibako nyabasajja nakikiriza onsibeko yes awo wenyini kuzibani kuba commissioner abo ku bantu abenjawulo abateereddwako nga kiva ku bbaluwa eyawandiikiddwa tulinayo wamuyisaayo commissioner Canada yes tukyali mu bbaani mbu ye yayereddwa bamuyita Joy Ruth Acheng yaliko no MP Joy Ruth Acheng hey. Wobeera Ruth bakutuma Acheng'e why oli yani mpozi sina ye Ruth Acheng nanti nayina ye eryokusatu Jane
bano bagalo fananganya issues Jane Ruth Acheng wado mu covid tulina linya lyetwaulire ya Ruth Acheng ngamba banayo ya tutasi karate wo gamande hatamba asada na yeye Jane Ruth ai commissioner echaliwo ndoza kisinga biri emabega bananchu kachokanga yabadde mkugamba nti bo babadde nga tebatudde era in fact mami sebagala muzimu ku conversation ya linko njogera naye yagame ne ntambi followers egwanga fe tuliyagala tuliyagala era twagala ebintu bichuke obo kitegera because twagala kubanga tukomawo so we are doing each and everything to fight ebintu mugwanga la fayoga na bilinga bikola chi nga bichuka kati mukuchuka they are playing their role nga jemba den kugamba if it means kwe kunganya ne mugenda ku street because ensi zilizo zirespecting chi edembe ngeeri olyo kwekalakasa ate ku street zabali it's not about the numbers it's about the message the message ne mbaba satu mwekabagamba yes baze be kalakasa chino chebo gera yes munsingeze zicha respecting rights sibi awanu milioni match ziensi ne abira abantu babiri ne wabo bwe bali edobo zili mani message mani kula chine tuka so baganda afi wanu bali tibakola tibatudde so muzimu kwezo activities zaabwe zo kulaga obutali bo mative omukyalo ono Joy Ruth Acheng aja era ka video ndoza ngenda ka kuokatire ya abantu tukaina kweli na we kankalina okaina najja na bajjamu nga inene banna abalala abalala in fact mpebwa information kanyugamenti mpebwa information tyo mushalo ono yatuka ko ne kisera aba abantu abalala bali bamba de yero bemula mu ka video simwe babakalaba nga bali bamaje mapangisa okuva Kenya na Ethiopia ne babambaza yero okwagala okulaga ekifaananyi nti alina omulimu gwakola ogw'amaanyi ennyo nti adivide nzeemu abaana bana abaki ab'enkyukakyuka nti abamu kati nabayero oba okitegeera tekyamumalira n'agamba nti golekera abato tegunyuma naye najja kwennyininyini ku ground n'enviri z'ensiikeko n'ayogera ebintu baba bazidaayi nze teziba nsiike ziba nsiike kale era baba bazokyeza bale Wazo kuocha kumaliliza kusika. Okay. Kakati Zaneru omuchala mubi yayogera. Yayogera na agamba because twagala tulabe statement sezo. Because bintu binyanga bisatu biyakola ebibi. Ekisokera ddala as a high commissioner. Lwakubacha naku nyonti mugwange lya Uganda Zaneru president wamwe. Awanyo abantu emirimu nga one ba mikwano banganda bakada. Nenga tebayina any one bumanyirivu mwecho the assignment yaba wadde tebayina bumanyirivu because you would expect an ambassador a high commissioner over an envoy okubiranga yasoma international relations yasoma diplomacy ebintu ngebyo ntiamanya because these are the basics of international relations zigamba ambassador over envoy over high commissioner tayina kwenyigira mu partisan politics taina kwenyigira mu business buterevu oina kubera kwecho era ngira kubulira wo kubiri oli kutwagambye ko aba UAE ekimugobeza yakola business kati ono yenyigide mu office direct ajja nalumba bano ngayamba obujozi wa yero kuliko ne muzeyi fananya kwechiri nebigambe byogerwa ngabwe mu kubyayogerwa kenalaba muzeyi te yaliko kusati yali just nalaba yero dress ngenda ku wo busato ozalwali rumu yasumbuira ddala azaba kuba engeri ya foto soja yaso kugamba yagala yakola kibayita nkole empomye nalunga yago yachi amayuni yego ya mayuni kati nono mukwagala ku execute nga yachi baze bulungi na at least apangisiza majama pangisi banakija na ba Ethiopia bambazo wa yero bali basoro kola mulimu nene ina agamba ntugulekira abantu tegunyuma nene ayamba la kajozi najja ku ground mubiyayogerayo nayogera na agamba ila yamwete dobuzibu they are political prisoners abasinga beewamba that was the week nga nakira okivumbi yewamba yana agamba nti one yakola chi yewamba yetinge badala ku ground abana banji nya abalemedde makomera bana banji nya abafido okufira bintu bino betulimu she made very loud statement definitely you kill yourselves and blame it on yensonga yes yemu ku nsonga lwachi bana Uganda banji bambi badusa abana bamwa badusa abagenze bwe rwegwanga baduse because they are victims of injustices zikolibwa wano nibaduka kakati human rights inachobaita human rights instruments zibakola mu bakola declaration baita declaration of basic principles of justice for victims of crime and abuse of power jibakola jiba adopting mu 1985 mu UN General Assembly resolution iranga ba protecting anyo victims of crime and
okubira nga accessing justice for fair treatment kati ono byagenda mbuterevu nabiranga abamwokinga obo kitegera kati ye human rights sekola chi tebikirizamu tebyagala nayo ono abamumanyi bagamba nti abade teesiye magengeri bitoke byebigwa byebyebigwa nga Yesu wa magengere abe akongozwa mu mbeja na malwa nakongoza no mulangira sega mwenge imagine obali nga bano ba doctor bendero ulira ndi professor yoku kola kosaja asoka na yuwa mu kali nono futu soja okukola omulimu ogwo abadde amalanga kwesiwa okitegeera bamala okubeeranga yesiwa n'agea nakola omulimu naye nga tayina basic diplomatic knowledge ngayagala akola empoomi abeere nga yapiizinga gavumenti ya mwami Museveni erimuviiriddemu bamweze bwezi naye nga si yasoose mugwanga lya Sudan just mu 2022 foreign ministry yaabwe naye yakwata ba diplomats 15 aba UAE nabo neyebeera nebaddayo waliwo tension wakati wa Khartoum ne Abu Dhabi waliwo tension z'amaanyi nga emirate ya Abu Dhabi baga kigambwa nti yali supportinga aba rapid support forces era ndoza baali batuufu kuba paka kati bali mu lutalo bali mu lutalo nibagamba mugende eggwanga lya Austria nayo lyaguba ba diplomats ba Russia basatu mukaseera kautalo wa Russia nani ne Ukraine yabo abagoba olulayo twatandika ne Chelsea simu egende Roma Abramovich nabo Bungereza nyanga todda so echo bakiyita persona nani grata oba nani grata kibakoza nani grata ekitegeeza nti omuntu oyeyisiza mu mpisa embi estalizinga na diplomatic missions ze okay na buvunanyizibwa bwalina mu njogere nyangu yefudde ekingiringiri ekijoloto kati yono omukyalo omusikeko wenviiri yefuula ekingiringiri n'afaananako noono gwe mbadde nkugambira information abantu kangibawe olunaku olwaleero state minister for foreign affairs mwami Okello Oryemu akonfaminze n'agamba nti Uganda's consul general to the United Arab Emirates Ambassador Henry Mayiga and other consulate officials have been recalled and they are under investigation following reports that privately procured gambling machines shipped under diplomatic cover between Russia and the Middle East ended up being operated at Uganda's consulate building in Dubai. Imagine. Hakoja kansi ndiki. Imagine. Omusajja bamuyisi kubigambibwa. Yagula ebyuma bya kasino okubijja e Russia. Yes. Nabiyingiza mu UAE abaana abano bakadama abaani abagenze yokola emirimu. Ye bakabira nti bafunda services za ambassador baza embassy. Ye natekamu ekyuma kya za. Mu consulate building yaffe natekamu ebyuma bino. So wobogenda ku embassy ya Uganda ofuna obuyambi osooka kubayo kazaala onobeti. Nakasa ndikoboze nako omukozi akateeka omuzanye nga wewe neda seba tenga oluzinga send ojo kulopa ebizungu omukulu aliri bamulimu nga ali mukwenu nula nga ali neba mayega wewe nayo ya yogedde chatu muleke taisa ah leta robleke tumuleke yenrani Ze magiko lya henule kai ni yadala ndisominga ekirozo de chindi mu yabona bakola ozo nyeri nyachi ali li ensobi nete chimba deko kati oli akola akola prince mind yang li nyachi li osomie ensomie ko henule lya nzijukira ambassador Henry Mayiga yo no kuni kwa lagama medicine ko buza Mayiga alaika yo Oyo ya olaba kule yuma ya betting nabiteka mwe. Abana bo mutima. Yo abana bo mutima. Ah oya kalo msaji omukubu wa BD. Pazo kule omukubu tukoze tukoze bi. Ayizo teke yuma ya betting mo embas. Oleta wa mutima. Ogende kasube naye waje yuma ya betting. Amba tugende ku kirala. Ogwe gwe msaji ajja kule tele ya tele tele. Yamma zanero badde nkugamba inti chana kunyo. Nti abantu bagenda kufiirwa emirimu okwagala okubeera nga badifendinga gavumenti eno mujimu ku mirimu egisinga obuzibu n'okulowooza nti they are untouchables oli walowooza nti ambasada alina ebyo bikolera wano wa mu Uganda ambasada w'abazungu gwe mutya wano naye ziri ensi zikulayira ddala ngowero siwa nkugambye ziite ziriiko kikugambye aba Austria bagoba abarasha basatu n'ensi za European Union ezisinga zaguba ba diplomatic space za ensi ya Russia ensi ezisinga nsinga 17 ate nga Russia si nsi nafu nyabagamba mugende because you Russia eri mukola injustices ku nsi Ukraine so mugwanga Uganda abakulu bano they are doing a lot of injustices kubana Uganda kati katubese mugende gasi ya kumbafu
So, this is our gobi. This is our gobi. Ah, tumaliriza nani? FDC ni chariwo. FDC. FDC ya tutabudde. Tia tutabudde. Ya tutabudde. Yaga kale tia tutabudde mu. Eh. Kwe kugamba ndi yaga late kugala weli FDC ate gule wechi. Eh. Wobugula wechi binde chiyala. Tugenda bugenzi nokole chiyala. Lwachi osoka kugalawo. Gundi ya chiise nandala mfo ya gambi. They are doing theatrical acts. Bakazanyirizi. Banakatemba. I think that was also a very funny statement. Tugenda kugalawo chiri tugule wochi. Eneda mochiri mkonstitusyoni yawe. Mkonstitusyoni yawe chigamba. Mwechiri in fact. Uzo mzaja wa inawaluro vulo. Lulu baiyo. Article 36. FDC constitution. Ya wade njitunula muku machagariru. Ngeyugida ku dissolution. Yechibina. Ilanga part 1 ya gambi. But delegates. They may dissolve. Singa babeda bafunye bitundu bibili cha kusatu. Nga babifunye. Kwa majority babeda mu delegates conference. Nechidala. Ngaba wadeyo notice kumali miaka emyezi mukaga ntugenda ku dissolving ekibiina. So notice abakulu baji wadde onakola jose omukama wange baji wandis ekirala nti ngabakoze conference a district conferences bibidi kya kusatu ngabazikoze bano babadde batalaga rank nkubulirazi yabadde mu kati ingago wali in focus what I'm reading between there mulenzi yo those people they already have a political party they don't have they do babaliwa those people of Katonga. But because the law ever gamba, you can only declare that you have moved from one part of the day you have mpuga. Tugenda college sinde bichi bichi. So they are buying time. Wagamba 6 months. We bagenda okujabalangirira ekibiina. Kijja kubeera 2025. Which the law allows party your name pia omubaka ono abadde you can have parliamentary members. So they can't declare now, but what I think I'm just thinking out loud. They might be already having a political party, but in that miezi mukago kuvakati, chijia kwa chikirizi womubaka, okuchuso ekibiina kya abademu. Yes, that is valid. Zichienda ba. Because already semu junganda. Way for this. Omukuba strongholds. Yavayo na agamba. Ye. Kubu Islam wali kuna chine tada mwe for this. So bo already, bali destiny ya bajimanyi mtibaddayo kakale sawa zine chiri wo zili points era bidinga kutwade mu champuga the legal and the moral legally FDC eno ya najja na nkumbi obuyinza buli mu ngalo zaabwe esawa zino why ekisokera ddala onokuyita obuyisi delegates conference abayina okujiyita balambikibwa mu constitution bano already bakola ki badduka mukudduka obuvunaanyiza buli yali abulina mweri enkadde bwamugi bakonya bwebwe abaki omuntu omupya in fact waliwo omubaka bali bamuyita honorable bamwenda honorable bamwenda bamutwala mu court bado banyinyi nabe katonga olw'okuyita delegates conference nga talina buyinza bano bayisa delegates conference egenda ku dissolving ate kibiina kinaki kino obuyinza oba kitegeera kati bano ba Nandala Mafabi amuli yati Robert Centenary bo wadde kibiina kigambibwa nti bakitunda because kino okuddayo ko obuzibu buvaawa obuzibu tuze tukola shows nyingi nnyo ntubulira abantu in fact bakimanyi ti public knowledge balinga bagamba nti sente zajja mu kibiina zaali zitudda mu Museveni mukalulu akabira bino kwatagana ne kyagula bityo niba buluzi ba kyali mu fiti ko musana okuwulira tugende mba nze musana tukushi nze musana ngowulira ebyo nga nnyonyola abantu so mu mbeera eyo ekibiina ne bakola ki legally ekibiina belongs to najja na nkumbi Katonga is only clinging on nga ola baba wanika they claim fetuli mu noop but their hearts are no longer in noop. It's only the law holding them. Yes. So what I read between abantu abe Katonga, they already know where they are going. In fact they already have there. But legally senga buli alina leadership position yenna avayo na gamba achusize ekibiina agenze mu kino ekipya. Yes. Baba amukolinga kuva mu parliament bakuba akalulu they are not sure oba basoka yunga yes omulamuzi naja and the winner is nga tunude wansi wati navao yes so okuwe miezi mukaga bali kakodyo ka kugamba by this time obali miezi mukaga okuva kati it will be next year yes which makes it legally possible for semujunga ndo kugamba from today ndi wachibina gondo webali for kwago to say from today ndi road mayor wa kibiina kino ekipya okitegeera so now
bayagadde wagazi kusendinga. Naye the biggest they wanted to prepare for that. Ngovude ku theatrics sezo ne politics nga tuziita. Nze nganze kyenzi jamwe kinene. Kye kibuzo kibaddewo ekyamanyi nnyo mu opposition parties mu Uganda fena fena bali mu nchuka chukuye kwa kuja kuma M7. This abantu preaching water and they take wine. We have been calling for a united opposition. Naye leo tugenda mu karuru joegendereze. We look more divided than united. What do you call a united opposition? Ideally it would be esawa zino FDC eri mumazo jituuma nti no ya M7 okitegeera. Esawa zino the leading party ojukira at least you do some coalitions with the stronghold opposition party. And you can only do a coalition when you are something. So me, what I'm reading mwene mbeera. Olabanga mwami Museveni wabeera ona agamba nti nkola ne DP, nkola ne UPC. Tujja balinda wali kalulunga baleta ba candidates. I think there will be a time nga besiga akoze kibiina ne kigamba kyegasse ne nupu mu kalulu. That is a coalition. Are you seeing that? That is when we will judge. No, because for me, I can. Nze ndaba ku president setting. President ya 2021 wajira wale president. The formation of NUP mungeriji ya jamu ni ingeriji bajiru wani sama wa FDS. Nanti juki la the money. No, before the money. Nanti, for you that is when you know. No. Before the money. Ibigambe bia yogeruwa. Because kati money ziteke wanti baliba azidia. How about these other individuals ya bali mwenu katonga? Nanti chechoche mkugamba. Ndati katonga faction. If they had eaten the money, but if they didn't eat, why didn't they preach wine? Anyway, tujabi tunulamu tulabe na yenze chendawa. Soka FDC ya katandika. Ate ya katandika? Ngamba, eno jotu wade tugeo discussing. Ya dissolving the issue. Dissolving. Tujogedeko, I think tujajiwa yoshongo wode tuchari na bonji. Tumalize ni tamale mirundi. Yes. Tamale mirundi bade nkugama because yatuvuddeko ekisookera ddala nze ng'omuganda naye kankiyiseewo nze ng'omuganda omuntu afudde ffe nga mu Buganda emirimu gye yaba agimaze tomusalira musango I believe so era nze nagenda okuziika n'okukungubaga olw'ensonga ezimu ziri very personal yes ezimu nga za mulimu ezimu nga za buntu. Ku lunaku lwali lwakuna, lwali lwakusatu ndoza ng'afudde, waliwo obuvidiyo bwafuluma. Naye ng'obumu bufuluma mu bannaffe, be tuyita kale nga bannaffe, be tuli eno. Omanyi, waliwo ebintu bingi nnyo ebikolebwa abantu, the individuals. Era nze sikiriza, nagamba ng'abantu, era nze nsiba mpreachinga. Leka buli muntu yeetikka omusaalaba gwe. Ntambi singa nzija ne njogera ekintu ekivvoola awantu awalala. Olw'okuba nti nno I'm representing it, probably people are seeing in a certain political affiliation. Yes. If I'm representing that, means nzija nimbako ekintu ekibi kyenkola. Sagala bakisse kubali. Njagala I be accountable as a person. Kakati kubimu kubigenda mu maaso. Mulimu bannaffe abamu probably maybe oba they have their interests ezili selfish, maybe they are used, maybe they are paid. Abakola ebintu ebimu mu lumu. Naye nga wano mu reactions mu bantu biteekebwa ku kibiina. Kati laba ekibiina ekyo bwe kiko. You understand? So it is very, very unfair. Let everyone be held accountable for bye boogedde. Naye mu kyo nze ng'omuntu mu bimu ku mirundi bye namugenderako ng'ovudde ku birala kyali kya mulimu. Omulimu guno ogw'amawulire omu ku basajja bagu defendants paka waafudde. Ne mukiina ekintu ekisembyeyo zanera ojjukira bulungi nnyo nga UCC eyisizza amateeka ge yayisa ku ba YouTubers. Bagende bali gestalinge bakole batya because kyali kiruubirirwamu nze mu ndowooza yange maybe to censor us. Kyaliko ko mu 1995 mirundi oyo omu ku bantu abakikubira ekkuuli nga baagala kuba nga baleeta etteeka nti buli muntu akola omulimu ogw'amawulire alina okubeera nga alina degree. Mugwo n'akikuba bangi kuffe ndowooza tetwalifunye na mukisa because degree ziri mu birala tetwalisoboka. That is the man wano ku kya UCC era yeyavaayo n'abeerako ekijinji kyateekawo n'agamba ye at least ajja bikolera e Kenya. You understand? Abadde nga avaayo n'akola he was
someone who was controversial, and that is what made him okuvakubala. That is what separated him from boys to a man, being controversial. Today he says this, tomorrow that. And those are the people who, you know, kubanga omanyi doba no manyi and to what akola chi ali bwacho no ma appreciating da oba no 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 mchawi dawo na ye muwimu kubirala ndoza abantu bali mukubanga boogerako che kintu kya ekiramu na aba muzeyi magala nanya shoji yakoze ni kubizonto kweri nga ayogera ku nga na yana nya family okuba anti they didn't honor the will of omugenzi which I believe it is kind of a topic very sensitive na culture norms, values and what the sina ko nyo moral authority kugira ko but just by using logic nze muchimo kubyanumye muko checha muganda wa mirundi mugenzi mami sali. Yes, I understand where he came from when he said he's going to apologize on behalf of Tamale Mirundi to the Katikkiro. You understand? I understand where he comes from and I give it respect because mu persona yenga mwami sali abamumanyi baga msajja atagala ntalo msajja omukakamu. So I understand, but it is also very unfair to the dead. Obochiraba to the dead waliwo entalo ezimu ze are resolving nga mulamu waliwo ezimu ziyaleka nga zajja kufa nazo. We don't know, but it was very personal. So it created a lot of controversy. Why? And divided opinion. Why someone would apologize on his behalf? Watch together. But by and large, we lost someone, who inspired us to do what we are doing. Tetumu tokopa muntu kumumalayo because buli muntu abeera built differently. But what we've been to byokoppa ku muntu ngobuvumu because he was being someone about the very very courageous mungeri jayogeramu ebintu era nebeda nga picking attention yachi yabantu abenjawulo. So bingi benyizo kubera, I think his courage also came from knowing bayogerako nti tebaddeyo wano muntu mweno regime nga mupya wa mirundi. Woboli mupia, chitekeza wa musanga ho. Because we are told kuva munsiko nga muna maulile wabwe. So he knows them. Ngo muntu. Omanyi wabwe manyo muntu personally. There's some courage nawe jowera na yo. Ngo muntu yatena yali na limits kwa inzo kukomyango omogedeko. Don't copy courage kuvuli muntu. Because omaji ya kubata ina history kugwe. But he was a brave man. Was very we don't brave. Take it away from him. He was very brave. Ayimija kuchigambo che. Achekinga institutions na abantu abatakwatwako, achekinga norms and taboos. And the good thing, he would differentiate between an institution and a person as individual. Nga wala abantu police egamba akutulugunyiza muvunane ngo mpolisi. So Tabale Mirundi, most of the time institutions zezo yalwananga nazo, but nga alwana ne individual oyo. I think that is what we can say about Tamale Mirundi. May he still rest in eternal peace and Fuba family ye abana be balese abachala balese mambi mukama yongere kubira nga abagumye bagenda mu kaseera akazibwe ennyo aka trying moment but mukama era tuteekawo kubira nga tuyita mu challenges ezenja uru atuwa amagezi n'obuvumu okubanga tubiyita and I believe they find ways okubanga babiyita. The other thing jo bado yagala okwogerako abavumye and the blame is not even shifted to the party, it is shifted to the person of Chagulani. I think abantu abona bo bakikoze sanga escape. There are so many of theirs who have done so bad, but no one has ever chosen Museveni. I don't know why they find it very comfortable nti omuntu akoze ekintu because amba dakakofira awo Chagulani yamutumye. When no one accuses them nti Museveni yabakoze eki yababatumye. Ona akantu kewangamba luli. What is good for the gander? What is good for the goose is good for the gander. Yeah. I think they should take that as well. Anyway, Focus 360 in Focus with Frank Antambi. We to badena ye or naku ulwarero. Kuda final channel. Nyongi no baju kizatu watosi wako Almonta wa Enterprises. Bali mbya kuzimba. Bali mbya taka. Basangi wa nansana. Opposite total ivory. Bakubile kunamba isimu ye. Yobengu kwa atakana na bo. Nana habo mouthwash. Gwaina manya aganye genya. Onyedde ekyokya ne gakunyegenya, ekinyogoga ne gakunyegenya, ali alidde ekikajjo, ebibuno bivaamu omusaayi,
oyina ekiswa ekibi mukamwa nana habo mafiwashi ye musawo owokamwa owamanyo owa buli kimu ekikwatagana n'akamwa. Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gw'alina ebizibu ebyenjawulo. Waliwo ebizibu ebimu nga weetaaga kusabira ku dduwa. Haji Yasin Kizza abagenzeyo bagamba bikola, so naye mukubireko ku namba y'essimu eyo gy'olaba akusomere ku dduwa. Muno wach sinema girabe bulungi nnyo. Mitwalo gye esatu subscription. Yes. Nga apo gidawunlodinga. Apo ino mbali ha anyway ndachikola week ejja njabamba somera somera ko film ze zibirako. Baginenga bala waliwo yangamba intambisi ngo tubuliranga yobulo ja ku the final channel. You recommend because we know you are ikonoswa. Unoswa nakuya chichitegeza. Atestinga mwenge. Atestinga wine. Kati nebanga mantambi olikonoswa ku bintu ebyenjawulo ne ku film tuyambo tu recommending ngirenti bane mugene mulabe kano kabadde kasufu. I will do for you that next week mkamanga seeming atukomyeo ngatulibala. Okay. Final channel, Focus 360, we out.